okubaffera kati ye brand eriwo. Aliya kantonedde nanga wayi. Kanyumira kali kati ya. Waliwo ekibuuzo ekitambula. Omwana akireyiminga omukyala Momo19 omumanyi. Mukyala wa dakisiti katuwero. Katero. Yeyo. Waliwo abaana 14 bakireyiminga bagamba nti milioni za 40. Baba sente babatusize ebintu byabwe mwato nezibulankana. Baba gamba bagamba nti boba nti bayinza kukwatibwako. Chimanyaga mode wakategedeko. Teri na yata sobola kuwati wako. Teri yata sobola kuwati wako. Wana mu Uganda kuleka president. Okay. Nete diwa aliwa guru wa mateka. Katina yato kuwati wako. Nange ndi wansi wa mateka. Teri wa aliwa guru wachi. Na yate tufetu kujukiza mugari. Ndiya mateka chiyumba cha nabubi. Hey. Ilaka kukakuwata busowera sowera. Nefe busanga fenzige. Atenzige kuwati kwa nabubi. So, ebya Momo19 nabira vieko. Ate siya soso kufera abantu. Okakasa ya fera. Iii, siya soso. Ati, wan, bebaba kele iminganti ya bafera. Nze, impalegation kuchiche bagamba. Kati so sibe basoso kubera mu mbeera bwetyo. Emabega ko wali tubadde ne grupu y'abawala abagamba nti bawereze bintu byabwe. Kuva mu Oman. Naye omuntu yabibabako tebituukanga. Bagezeza kugenda ku URA nawa. Abamu baleta n'ebintu ebyo ne babituusa ku URA ne batabikiriya linga. Naye ng'ate abaana babawane sende zaaki zokiriya linga. So tusanze nnyo ebizibu mu bantu bano abaleeta ebintu okuva wabweru. Okay. Abantu babajjako ebintu byabwe ne babitwala. Abantu babajjako ebintu byabwe ne babajjako sente nnyingi. Nezisinga eze baguzemu ebintu. Okay. Omwana bamuwa ebigoyegoye ebyo ne bamuwa baana afuna ebintu bye kulayisi. Nayagala abitike bijewa Uganda. Naye oli n'abituusa wano. Amugandika nimperezaye 10, mperezaye wezi. Ogenda otandika okubala sente z'otaddemu nga bw'oba wabigula wano Uganda oba Kigalo. Ng'oli mulosi. Kuba oba olwanirira bibi biri. Olumalanga gagenda okiriya lingene URA. Okay. Nenga naye amaze okujjako nezandikiri yalizaziridde n'otuuka ne URA enge yagala sente. So kati mu mbeera bwetyo tulabye bangi abanyigirizibwa mu mbeera eyo. Kyovola banze siranga era sigama nk'omuntu nti kozesa ono ku bintu by'okujja ebintu ebweru okubituusa wano. Naye nga abatuufu gye bali kubanga waliwo abaweereza ebintu byabwe ne bikola ki? Kati Momo19 waabanga mbutuufu. Olowooza si kwagala kuvumaganya linnya. Momo19 azaalabikira mu bintu ebirala bingi. Ebintu ebirala bingi namulako ku byabakadama na biki. So omukyala ono ayinza okuba abadde mu date deals ezo. Naye tumusaba busabye akiriya linga abantu bano. Bakuwa business. Ezo sente ntono nnyo bw'oba okola business. Eyo business eri mu biliyoni za sente. Okutransportinga ebintu by'abantu okubijja mu nsi emu okubizza mu ndala. Abantu baba bakwesiga. Kuma erinnya kola omulimu omutuufu. Bwe kiba kigaanye baddiza ebintu byabwe oba sente zaabwe. Abantu abo b'ebintu baabifuna batyo baba babifuna batya. Naye ate baakusasula obireeta wano. Ne simanyi lwaki buli ayagala okweyiya agenda mu baakadaama na bankuba kyeya. Okitegedde? Okweyiya kwe kutya. Ati okweyiya oli n'asinzira nini ndwala ebintu e Uganda ne mumuwa ebintu byammwe nga tomanyina kumanya oba ayina license ezikkiriza okutambuza ebintu ebyo. Okitegedde? Oba ayina ekinaala ky'ayinako sipeesi. Kati ebyo omuntu ayina obibuuza byonna nga tannasinga. Gwe oli kunankani ki? Tebirimu ebitabo bingi. Emmeeri yo mmeeri ki? Olinako sipeesi yenkana etya? Ng'omuntu abibuuza? Kuba abaleeta ebintu ayina okubaako ne container ye. Okitegeera kyovola nti akugamba mpa ebintu n'amala okujjuza container. Najja kw'oli najja kw'ono container ye nejjula n'akola ki? N'abireeta. N'abikuleetera. Nina okufuna sipeesi eyo ku meeri si kyangu. Kati omukyala ono akoze atya? So abakyala bano kye njagala oba advise. Wano tewali ali waggulu w'amateeka. Momo19 tumumanyi bulungi. Bagende mu mbuga z'amateeka. Nze wendi nja kubayambako omukyala ono tumukube mu court of law. Bwe baba n'obujulizi obumala ndi baamuwa sente. President Erika.
company teetagisa akasente akaweramu koyinoteekamu eki kuki muwogo omusango muhiye tuteekamu ate bagae tuli basajja baavu ete tuteekamu baana nga bambala amasuuti ondabeko mu kooti otegere bituufu bye nasoma kansa wo yani Abafe bachama mwagala basavinga. Okozo sama bidizi. Nenda sebo. Abafe bachama. Yakula veri yasi. Beba singa wano. Bakanso bangi. Kati chino tubaweye na kumeka. Chengkubulira. Njagala ku investigatinga. Njakunonya ne ku Momo 19. Ndabe saidi. Obana yako nonyeko. Na enja gala nonyeko konsongeno. Tulabe. Baba abantu bano bamu wa sente zaabwe. Nga waliwe bitage nda bulungi. Koza abantu bano bama nyo kujia. Nga balaga saidi yaabwe. So baba nja gala kusoko kulaba saidi yemu. Mutu zeni tutoronto keno omoto omotofu. Mwatike. Tuatike. Ni obu sunga bukuli nyamangu. Iii. Fetu tuliko kuganti osindikamu. Ni haba nangaba inasindi. Bana kumi na bana ni baba mubu kandibu ana. Iii. Kati abana kumi na abana, buliyamu ne bumbali ya milioni, satu milioni anabo mazozi kubawali. Hei, abantu bantu wala community inga ganyo. Kajita geza, walu option mbili, okuba compensating. Okubadiza, okutula anti business ya Ghana. Osopala nokuwe, Momo 19 osopala nokuwe kwa sanoga, shipu ya guwa. Yefuna akabenje. Shipu ya guwa vyebiti. Iye meri yewe kubate eke vile konteina vile itawa nevini. Ye ship. Iye. Ndiyo ya liye itamoshe neto mela isi, kakonta ina kange ne kafako ne kakwa mbasi. Ya vya ino kome. Kati deni ne chitufu chenjini. Mujetu wala ganemba weyo business zigana. Bato wa ino okuteke. Iii. Omuntu amanyeti wa mufera nengate wa mufera nyo. Chegera. Bato wano kasente baka jawabi. Kati chesita deke demu. Omuchalo ono. Na ye achirimu oba company ye chirimu. Anti katika nkubuli la abantu bano bagambani. Bagamba Momo 19. Tusobola okwesiga company. Erecho tekitegeeza anti company enzibye. Bwenkujjako. Okitegedde. Singa nesiga ekintu kyonna ku lulwo. Ekitegeeza n'ebibi byakyo mbireeta ku side yani.